Mbagala nnyo na gye musinziire okubeera nga mugoberera. Nze Ssega wa Murishiti. Katwongereze ku mboozi eyaba ADF abagende ye Kasese mu ssomero erya Lubiri ha ne batta abayizi abasoba mu 39. Katwongerezeeko tulabe ate biki ebigenda mu maaso saawa zineeno. Enamba eri wansi n'endwadde eziriwo za kujjanjabibwa zonna zonna nga likozesa eddagala erya abo. N'oba bwali w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Munnange wali ali mu ddwaliro abamu gye bakyajjanjabibwa erya Bwere General Hospital e Kasese. Enjoga eno yaliwo ku lunaku olw'okutaano ekiro ku kyalo ekya Mpondwe. Kino kiriraanye Congo ne Uganda. Bw'otunuulira enkambi ya ADF ng'ogiraba mu kifaananyi eri awo kumpi, kitegeeza baasala busazi ne badde eno ne bakola obulumbaganyo obwo. Batta abantu babiri nga baddayo, kwali omukyala n'omusajja. Abaana baali eyo 9. Mu mbeera bw'eti waliwo bakaawonawo naye nga baaliwo. Omu ku bo annyonnyodde engeri gye yasimattukamu nga yeefiisizza n'awonera awo. N'omulala n'abitebya engeri gye bamukuba essasi mu mukono naye n'aguma. Kati bana ba ADF batandika eyo mu gye 9 ne bakola obulumbaganyo obw'enjawulo, bangi nnyo bazize babavumirira. Era omukulu Jamiru mukulu n'akwatibwa. Kati bano kyali kiteberezebwa nti balina akakwate ku kibinja ekya ISIS oba kye twandiyise Islamic State. Munnange nga tugenzeeko ku buno obulumbaganyi, abaana bera ddala 6 bano nabo baasimattuka. Hala ne bagenda ku bisage eby'amaanyi era olunaku olwa Sande babadde bakaziikako 21 nga bwe bakaziikibwa. Omu ku bakaawonawo nga ye Julius Nsingoma oba Isingoma, ono yageze maso n'okubanga agamba nti zaali 4 ez'ekiro. Kati mu dormitory mwe bali bali ey'abalenzi abategeera kati ensasagge yazze dda ku ssomero, obulumbaganyi bwakoleddwa dda ku ssomero. Bano bagenda maso n'okubeera nga beggalira mu ddoomu. Munnange mu kweggalira aba ADF baneeno ne batandika okukoona nga bagamba muggulewo. Bano baagaana okuggulawo kyebava baakasuka bomu munda ne yatulika ne ttabangi. Baali bakutte amajambiya nga bakutte ennyondo n'ebisa ebirala kw'ossa n'emmundu. Baakoona era okkakkana ng'oluggi balumenye ne bayingira. Julius agamba waliwo akabinja k'abavubuka ab'essomero abaali beekozeemu omulimu ne bagaadinga oluggi nga bakoze ng'engabo. Kati mwaba abavubuka naye mwe yali lwakuba ye yabali mabega. Kati bali mu kujja wano we baatandikira okukuba amasasi. Bano bonna ne babatema, bakuba ennyondo era ne babatta. Kale musajja watu agamba nti yasobola okugenda ne yeekukuma mu bipurayiwudu oba mu siringi. Siringi eno jukira baali bajikubye bomu neeyiika wansi kati omwo mwe yeekukuma. Munnange wakati mu kwekukuma agenda okulaba nga banne abasinga obungi battiddwa. Yasiriikirira era baneeno bwe baalinga abafuluma ne bawulira ebikubagana ne bakomawo. Yakozesa obwangu bungi nnyo okukwata omusaayi
ogwa banne nagwesiga mu kamwa, nagwesiga mu matu ne mu face. Bakomawo era mu kukomawo kwe kujawali ne batandika okumukebera. Mu bye bamukebera, bakebera ntu nnunsi namumukwatako ky'omukisa omulungi munnange, awo ne batambula ne bagenda. Agamba mu kugenda yasigala atidde, yali atidde nnyo olw'ensonga nti banne yali alabanga bonna battiddwa. Ye yengeri ono gye yasobola okubeera nga asimatuka mu mbeera eyo. Kati omulala ye Godwin Mumbere olwa myaka 18. Nonno ono naye yali muddo omuyeemu nga ne munne mwe yali. Yagamba nti abalumbaganyi bano we bajja baabakubaakuba. Munnange mu kuyingira munaye batandika ttematema abalala. Kati yasobola okugenda ne yeekweka wansi w'ekitanda. Bwe yeekweka wansi w'ekitanda, waliwo banne ate era nabo baali beekwese waggulu w'ekitanda. Abayeekera bano eno oba abatujju bano mu kujja, bo baatandikirawo okubatemaatema n'okubakuba ennyondo. Munnange ne bavuunula ekitanda, bali bona bona ne bayiika ne bagwa wansi era ne babasanjaga. Agamba yasirikira we yali ali, era mu mbeera bw'etyo baafuluma ebweru, era mu kufuluma n'abawulira ng'ate bagenda ne ku saidi eri eyadde omuyabawala. Kati mukudda bajja waali, era mu kumutuukako ne balowooza nti afudde, era omukakasa nti ono afudde n'amukuba essasi mu mukono. Mukuba essasi mu mukono, awo munnange naye Katonda we yamuyambira, tebaali mukuba mu mutwe, ne batambula ne bagenda. Kati awo bw'atyo we yasigalira, era naye n'asobola okubanga awonawo. Naye bano baaleka ddoomu bookyeza emifaliso, kitegeeza nga n'omuntu asobola okuziyira olw'omukka. Baayokya emifaliso era ne batambula ne bagenda. Kati bo abeeyo ebweru oba Bwere General Hospital bagamba nti baatandika okureceivinga abalwadde ab'enjawulo nga ziri 7-7. Kitegeeza bano baatwala obudde bungi nnyo nga bali mu kifo kye baakolamu obulumbaganyi. Kati mu mbeera bw'etyo, nonno ono n'agamba nti kyamuluma nnyo. Agamba singa yali musirikale ng'ayina emmundu n'asobola okutaasa banne abaafiira obwemage abataayina musango, era alaga byemu ku bintu ebyasinga okumuluma. Kati mu mbeera bw'eti waliwo omuwala omulala, ono naye baamukuba ennyondo ku mutwe. Era kiraga nti nno tebannamwongerayo mu ddwaliro ddene olw'ensonga nti yeetaaga obujjanjabi bw'amaanyi era ali mu ICU. Kale byebyo ebigenda maaso ku mboozi eyo eyeeyo e Kasese ku baana b'essomero abaalumbibwa era ne battibwa. Nze Sigawa Murishi.